wa tata, mwana wa dadi. Wano mugwanga eriya Uganda, waliwo banka zituwana n'okutendereza. Nebo tubanga twogera ku banka zibaita bank, obwa wano bubera busako. Njagala okukubuuza, wali obadde kawo ne obuza nti banka ki esinga obugagga mu nsi yonna? Yabaffe. Obadde okimanyi nti banka obubanka esinga obugagga mu nsi yonna erisa Uganda eggwanga eddamba emyaka egiwera. Kakati nkusaba badda sagasagana w'oli kalira. Banka esinga obugagga mu nsi yonna ye ya Industrial and Commercial Bank of China Limited esangibwa mu ggwanga erya China. Eno banka ebaddewo emyaka 37. Yatandikibwawo nga lumu omwezi ogwagatonnya omwaka 1984. Ekitebe ekikulu kiri Beijing. Erina amatabi agasoba mu 10. Kyokka buli tabi ly'otuukako obugagga bwalyo buliisa Uganda. Buli tabi obugagga bwalyo buliisa Uganda. Ojja kwebuuza amaanyi n'obugagga babijjawa. Ebitundu 7 ku buli 10 ebya banka eno biri mu mikono gya gavumenti. Banka obubanka erina abakozi 45,000 ebizimba obuzimbe mwekolera kw'okomya amaaso. Erina obusobozi okuwola amawanga gonna agali ku ssemazinga Africa n'esigala ng'eyimiridde. Banka obubanka. Saagala ogambe nti mwana wa tata osusse okusudiya. Kaakati kino kye ntegeeza, mpuliriza bulungi. Okuva omwaka 2011 eze ebeera banka esinga mu nsi yonna. Omwaka 2018 eno banka gy'olaba mu mwaka gumu gwokka bwe guti ssente ziyayingiza obuyingiza zaali obuwumbi bwa dola eza Amerika 15 n'obukadde 4. Kyokka ng'obugagga bwayo eyisibwa triliyoni eza dola 4 n'obuwumbi 27 n'obukadde 4 mwana kanzize muzaffe ŋŋanda. Mu mwaka 2018 banka esinga obugagga mu nsi yonna yayingiza triliyoni za 372 n'obuwumbi 10 n'obukadde 775. Eyo mbalirira ya Uganda myaka 8 yaziyingiza mwaka gumu. Kyokka obugagga bwayo ezitoba triliyoni za Uganda, wuliriza obugagga bwayo ezitoba triliyoni za Uganda 114,000 mu 2014 n'obuwumbi 95 n'obukadde 864. Kitegeeza nti obugagga bwa banka eno esinga obugagga mu nsi yonna bukola embalirira ya Uganda eggwanga eddamba okumala emyaka 316. Kyokka obugagga bwayo bukola embalirira y'ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala okumala emyaka, wuliriza, okumala emyaka 315,537. Mwana wa tata, mwana wa dadi, ngenda kubagamba ekintu obuulyawo abamu kumwe kye mutalowoozanga nako, mumbuuze nti kintu ki? Soko gambo yasagasagana kalire. Alina by'okola soka obiveeko. Omwana akaaba mutamike ebbeere. Bw'agaana okusirika mufulume. Obadde okimanyi nti omuntu akyasinze obugagga mu nsi yonna mufirika. Wanji, obadde okimanyi nti omuntu akyasinze obugagga mu nsi yonna mufirika. Kaakati owakatebe sembeza. Mwana wa tata atuuse, gaziya obwongo. Mu kaseera kano nagagga asinga mu nsi yonna Elon Musk mufirika. Era nzaalwa ye South Africa. Wabula mu byafaayo by'ensi yonna n'omuntu akyasinze obugagga era mufirika. Ono si mulala, wali owulidde ku musajja gwe bayita Mansa Musa, eyali Mansa oba Emperor owa Mali Empire ow'ekkumi. Ono y'akyasinze obugagga bukyanga nsi etandikibwawo. Yazaalibwa omwaka gwa 2008 n'afa mu 1337. Yafiira ku myaka 77. Wabula mpawo yali amumenyewo ku nsimbi gye yalina ng'etotoogananga bukolwa. We yabeerera Emperor yalina buli linnya erimususuuta n'okumugulumiza omwali Emil of Mele, Lord of the Mines of Wangara, Conqueror of Ganata, King of Lions n'amalala. Ebirobye yali musajja mekete. Mali ye yali ensi esinga mu nsi yonna okuyikula eky'obugagga ekya zaabu mwe yajja ensimbi ezaamuyitabanga. Lumu nagagga Emperor Mansa Musa
yagenda okulamaga emeka wakati wa 1324 ne 1325 n'atambula mayiro 2007 wabula yagenda n'abasajja 6,000 ngaba n'abantu abalisa n'abanywesa era kino yakikola okumala omwaka mulamba yagenda n'abaddu 1,200 wabula buli muddu yali amutisse kilo ya golodi namba ne gulamu 8 obwo bwali bugagga yagenda nga atunda yagenda n'engamiya 8 nga buli ngamiya eriko kilo za zaabu wakati wa 2-3 ne kilo 13.6 zaali ssente okumanya nti yali mugagga wabula byomera okumala omwaka mulamba buli we yayita nga buli lwakutano we lumusanga azimba w'omuzikiti njagala ombuulire yazimba emizikiti emeka yagenda okuvambula mu bwenseno ng'azimbye amasomero azimbye ebyobulambuzi na buli kalonda mujja kwebuuza Mansa Musa yali azitowa atya abalirirwa nti yali azitowa obuwumbi bwa dola eza Amerika 410 mu za Uganda ze triliyoni 1,408 n'obuwumbi 9,300 n'obukadde 7 ono omusajja obugagga bwe ku lwaleero bukola embalirira ya Uganda eggwanga eddamba okumala emyaka 33 njagala mpulirize bulungi omusajja Mansa Musa atwalibwa nti ye muntu mu byafa by'enseno akyasinze obugagga ate nga yali mufiriko w'emmali obugagga bwe ng'obutadde wano ku lwaleero bwe yalina buliisa ekibuga kya Uganda ekikulu Kampala kyentegeeza nti bukola embalirira ya KCCA okumala emyaka 13 wuliriza okumala emyaka 13 mu 2009 mugumu bana ba tata Mansa Musa mwana wa tata mwana wa daddy wano wentu so nakulwalero abasinga mwetaaga okumanyawo kati abaddasagasaga nankusaba kalira ne bobo lina kyokola soko kize kubali alina essimu mu ngalo nkugambye giwummuze tulekera akaleero abasinga bowulira amawanga ge beegomba okgendamu kwe kuli eggwanga erya Canada amawanga aga Bulaaya eggwanga erya Amerika n'eggwanga erya Bungereza ekibatwalayo ki bagamba kimu nti ensimbi yeeyo ezitowa naye obadde okimanyi nti dola ya Amerika ne pawunda ya Bungereza ne euro ya Bulaaya si ze ssente ezisinga valiyu mu nsi kaakati olunaku olwaliro mu Gaziya Obwongo ndese currency oba ssente z'ensi nga bw'olaba siringi ya Uganda currency 5 ezisinga okuba ez'ebbeeyi mu nsi yonna dola ya Canada gye mwegomba okugenda eri mu kya 10 euro ya Bulaaya gye mwagala eri mu kya 7 dola ya Amerika gye mwegomba eri mu kya 9 ekibuzo ekiriwo ssente z'amawanga ki ezisinga hey, nagambye kalira mu kifo ekyokutaano muganda wange mulimu pawunda ya Bungereza pawunda emu eya Bungereza erimu siringi za Uganda 14,700 bakuwa pawunda 10 zoka eza Bungereza oba ne siringi za Uganda 4,700 pawunda 10 oba ne siringi 4,700 mu kifo ekyokuna mulimu dola y'eggwanga erya Jordan abale Jordan muri mu kintu dola emwe ya Jordan erimu siringi za Uganda 15 dola 10 eza Jordan jiba emitwalo gya Uganda 5 dola 10 eza Jordan jiba emitwalo gya Uganda 50 tugende mu kyokusatu mulimu riyal eyeggwanga lya Oman bwowulira ng'omuntu ali Oman tomujereganga ssente yaabwe nzito hey, riyal emu eya Oman erimu siringi za Uganda 9,200 riyalo 10 zibamu siringi za Uganda 9,200 bakuwa akapapula ka riyalo 10 eza Oman simanyi oba gyekali obeera n'emitwalo gya Uganda 9,200 mu kyokubiri mulimu dinar eya Bahrain eno buli dinar emu ya Bahrain ezitowa siringi za Uganda 9,500 dinar 10 eza Bahrain ze siringi za Uganda 9,015 dinaro 10 za Bahrain ze siringi za Uganda 9,015
mchife chisoka. Currency, oba sente yensi esinga okuba waggulu mu nsi yonna. Sindala, ye dinari eye gwangi ya Kuwait. Uwanji, dinari yemwe ya Kuwait, ezito wa siringi za Uganda omutwalo gumu mu lukumi, mu lusanvu. Dinari kumi eza Kuwait, zirimu siringi za Uganda, emitwalo kumi na gumu, mu kasanvu. Bakuwa dinari chikumi eza Bahrain, oba n'akakadde ka Uganda kalamba, n'emitwalo kumi na musanvu. Neba malaba kuwa dinari lukumi, eze gwange ya Kuwait dinari lukumi. Kitegeeza nti muza Uganda dinari lukumi eza Kuwait. Muza Uganda oba n'obukadde kumi na kamu n'emitwalo nsanvu. Mwana wa tata abewanisa dola eri mu kyamwenda mbasibudde.